Lubelia belia waliwo chigambo Chigambo naba wali katonda Chigambo nafuka katonda Ebyo nobili mu Bible Na wange nafunye chigambo Omwana yangambye chigambo Nakati chifuze chigambo Awange wakati nkoletia Kati nkabirirwanga mwana Sina chenyula bange ndabirirwa Kati nkubye mwe Abako batukidde ddala mu ssaawa ze baalaganya n'abakulu tebasoose okuleeta kye kiggula luggi olwavudde ku ekyo abaana b'ewaka bayite abasawo bazze okugema abagenyi baabwe omukolo gwaguliddwawo n'ekitiibwa ky'Oluganda kwosa n'okusaba Tusabye n'okwebaza nga tuyita mu linnya eddene ery'omwana w'omu yekka Yesu Kristo Mukama waffe. Ebyo byonna nga biwedde abasawo oba bayita abaana b'ewaka bazzeewo ataata okuwa results okuva mu ebyo be bagemye abantu abo basanze bali batya bekubireko mu ngalo kasoko mbuze bino wammanga njagala okuwulira ababiri abo abali obubi obatise kwebazaayo ngamba deporting oba deporting Wano malizo maji agenda kutwala. Nenga yogede ishara mbadde. Omanja kutwala. Mpete malizo sibide wano lukalu.